Mwebale nyo, mwebale edalo okubanga mungu bida olikuigana lifestyle. Nze Salina Sif, mwasize mutia, muli mutia, mujebale kwe jarero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, echamse chenja ulo jemuli, ila ngambaga ze tisingo kubanga chirunji. Kakati, mutabani uwa Bobi Wine, Robert Sentamu Chagulanyi, mutabani wa manyibu yanga Solomon Sekai Chagulanyi, jemufideko ya kuatibwa, ne njaga oba ne byebitebezo okube njaga nga biri mu form ya cigarettes oba nga biringa mu miti eja sigala erono esomero lya somera ko lya mukwata ku nkone mugamba soko umulemu ensonga eno tumala okubanga tujetegereza okusinzira ku report ezigeze maso n'okubanga zifuluma naddala ku mboze eno Ziaganti omwana ono Solomon Sekai Chagulanyi yasangibwa n'enjaga ngezingiddwa mu bipapula nga yefaananyizaako emiti gya sigala era ng'ono yasangibwa ne layita oba akakoleeza mu bintu bye byagenda maaso n'okubanga atwala ku ssomero newakubadde ono bazadde bagenda maaso n'okubanga bamutwala bali bamutwala ku ssomero tewali amanyi ngeri ki omwana ono gye yagendamu na substance zino oba n'enjaga eno egambibwa okuba nti yamusangibwa nayo era okusinziira ku mbeera eyo jjukira nti omwana asomera ku ssomero lya St Mary's College Kisubi Saidi Zawadi Entebbe Road era ng'ono baripootinga ku ssomero ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January wabula mu kukebera ebintu by'abaana ngera omanya amasomero nti gamanyi okuyitamu nga gakebera ebintu by'abaana bibazze nabyo mwe basanga enjaga mu bintu by'omwana ono byali nabyo era somero nga likulemberwamu omukulu Brother Deodati Aliganyira bwatyo lyasalawo Solomon Sekai Chagulanyi asobole okubanga awumulamuko ewaka oba kyewaliise suspension okumala weeks 2 olonno bagenda maso era n'okubanga bayita olukiiko okutuula mu nsonga zino balabe kiki ekyagenze maso n'okubanga likitambula bulungi era mu mbeera eyo omwana ono yawumuzibwa okusinziira ku bbaluwa eragibwa ngeriko ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa February bagamba ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwa January we bagenda maso n'okubanga bakebera ensawo y'omwana ono oba ebintu omwana ono bye yaleeta ku ssomero mwebasanga emiti gy'enjaga saako n'akakoleeza oba akakolaanya mu Luganda ndoza abategeera Oluganda awumba muntegedde bulungi omuvubuka ono myaka atemera mu gy'obukulu giringa 17 wembaseera bidde muvubuka muto era omwana ali ku ssomero soola okumanya emyaka gy'alimu secondary naye bingi nnyo ebijja bimutambulirako n'okumwogerwako era gye saagala kubanga ate mpozi olusi kubanga waliwo abantu abamu nga boogera bwogezi ne babamu ebimu ate nga bikakase obanga bikakafu kakati ensonga y'omwana ono okuba nti yasangibwa n'ebintu ebyo mu nsawo asobola okwegaana nti si nze yabiteekamu asobola okukkiriza nti nze yabiteekamu kyeza waba yabiteekamu awo kiba kyebuuzibwa yajjawo enjaga kye kisookera ddala yatandika ddi okugikozesa kyakubiri waba tagikozesa ali agitwaliraani waba ani abaali bagimutumye awo ebibuuzo biba bingi nnyo byoyinza okubanga weebuuza n'ali ebyasobola okubanga yeebuuza wabanga si ye yagiteekamu kubanga eyo posibilite weeri muze muwulira ebintu abantu bye bagenda nga bagenda ebweru ne babatikka ebintu ebimu nga birimu enjaga n'ebintu ebirala nti basobola okubawo omuntu nga yasonseka emiti gy'enjaga mu nsawo y'omwana ono nakiwe ekiri posibilite weeri wabula nga netasobola kuidentifyinga muntu oyo nti yakikola ate nga n'abanoonyeza tebasobola kituukako okumanya nti omwana ono mu nsawo eno bamuteeramu buteezi njaga ekyebuuzibwa nti asobola okubeera ewaka nga bewaka tebakimanyi nti omwana ono ayina bino na bino mu kisenge ky'oba mu nju kale waba abikwese kubanga nakyo kisoboka omanye abaana bakujjukujju kigendererwa ki oba ayagala kubaaki kale nze sisobola kupiininga oba kulumiriza mwana ono nti anywe enjaga wabula ate sisobola muwakanira kyenyiza okugamba mu kaseera kano sisobola kumulumiriza nti anywe enjaga
wabula ate sisobola kumuwakanira kubanga omuntu asigala muntu ate omuntu yasinga okwemanya era oli tewabanga wakugamba nti oyo omuntu mumanyi kikumi ku kinnaakyo aba akulimba omuntu tosobola mumanya kikumi ku kinnaakyo wabaawo ke yeesigaliza ng'omuntu kakati nze sisobola kulumiriza wadde okuwakana omuntu mulabanga bwali era bangamba nti gundi mwezi gundi mubbi simukkiririzaamu oba sikkiririzaamu oyo angambye not until nze nga mwerabiddeko n'agange oba nanziba era nekakasa nti yanzibye wabula ate webakiŋŋamba sisobola era kiwakana kuteekawo omukono gwange oba lugalo nti baluteme nti olimba oba omuwayiriza aa ekyo si kikola kale nsigala awo wenfuna obujulizi nga ŋŋamba yee wabula wesibufuna ate era sijja kuteekawo omukono nti mpakane kakati naawe ali eyo towakaniranga ne waba mwana wo gw'ozaala bwe bagamba nti anywa enjaga kinoonyerezeeko kubanga gwe kiba kikwatako kinoonyerezeeko w'ozuula nga kituufu aginywa noonya ekyomukolera w'ozuula nga taginywa wabula ate nga leero osinza obutakyekakasa ng'akukwese ate era kisalira amagezi omanye kivudde ku ki okumugamba ebigambo ebyo oba okubeera mu mbeera bw'etyo kakati ebyo bye bizuuse oba bye byalabise ku mukulu ono oba ku mwana ono a Solomon Senkai Kyagulanyi kale twegendereze nnyo abaana waliwo omu abatandise dobbi bungeesa nti alabika ate mugangeri taata gye yali bw'ati n'omwana ayinza okuba akutteku bulirimu twegendereze ebigambo bwe bityo kubanga ono mwana kye kisookera ddala ebintu bino bimwogerwako bisobola okuba nga bisoboka oba nga tebisoboka kyakubiri nti omwana ono akyasobola okukyuka wabanga abadde awabye oba aseeredde kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti omwana asigala mwana ate akangavulwa ate osobola omugamba ekintu n'akyuka ono tannakula nnyo okutuuka ku seyize banga olaba n'obukulu bamugamba oba bamutereeza nga abadde awabye naye ate omwana kale nze mbadde saagala nnyo abantu mupiininge oba musonge mu lunwe mwana ono oba akyalina fyukya nnene oba akyalina bingi nnyo ebyokukyusa mu bulamu bwe n'obulamu okuba nga abutambuza so mukuba muwumbirira bangi nnyo batandise okuba nga ate babibungeesa bakuba gudiikudde bagamba ha nti bwe bityo kati ebintu ebigambo bwe bityo ekisooka biba bitokyalinga omwana ono psychologically kubanga kyemmanya abiraba abiwulira era bimutambulirako bino byonna bye twogera no bimutuukako kakati mbadde nsaba temumutokyalinga psychologically ate musobole okubanga mumubudaabuda buzibuzi kubanga omuntu ne waba mubbi ne waba muyaye ne waba mufere ne waba ki bamukansolinga bukansolinzi asobola okukyusa sigamba nti ono kyali wabula ebigambo byemumugamba bye bimuzaamu amaanyi oba okwongera okuga mu malamu kale n'abesomero okubanga embeera eno yatuuseewo kibi kubanga kifaananyi kirala ate era n'ekirala nti abesomero mwebale kubanga mufaayo kye kisookera ddala abesomero mwebale kubanga mufaayo naddala ku baana be musomesa ebiseera ebisinga amasomero mubiwulira abaana bali ebisiyaga abaana bakola obwenzi mu masomero abaana batoloka mu masomero ne bakuba endongo abaana banywa ebintu banywa omwenge n'ebirala banywa n'enjaga yennyini mu masomero gye bawangaalira era abantu abasinga amasomero ago abaana ate ensibuko y'obwononefu bwabwe ng'ewaka abeera muntu mulungi nnyo n'agenda ku somero n'afuuka ekirala olw'okuba nti amasomero ago gaba tegafuddeeyo agamu naye essomero ibanga lifaayo okutuuka ku seeryo ne baba nga basalawo okubanga bakwata ensonga eno kisajja kikulu bagamba newankubadde gwe gundi sooka oddeko ewaka ensonga nkulu nnyo ate era bakoze ekintu eky'obuvunaanyizibwa era nkakasa nti kinaaba kyakuyiga eri abaana abalala era nkakasa nti lubali bamaze dda okubanga bamanya nti kasita okola kino kino kyekivaamu kino tekijja kukoma kwono n'abalala bajja kuba nga ate mpozi bakangavulwa mu ngeri y'emu ekyo kikakasa bulungi naye essomero mwebale nnyo mwebale ddala kubanga mukwasa ensonga eyo n'obuvunaanyizibwa ekyokubiri nti omwana ono muyizi wabanga ensobi eyo ebadde obanga yaliwo nkakasa nti asobola okukyusa era ensonga lwaki nkakasa nti temwamugobye wabula mwamusaspendinzeemu asobole okuba nga yeetereeza obanga afuna okutereera olwaddemu akakalabye emisomo gye ekyo nakyo nkibeebalizaako naye ekikulu ekiriwo
wabawo abakirimu nga bakisanyukiramu si kirungi. Wabawo nga waliwo abakiri emabega nga bakinamu obuvunaanyizibwa n'ebigendererwa nakyo si kirungi. Wabula ate n'omwana wabanga ddala kituufu ebintu bino weebiri era nakyo si kirungi. Kale nkakasa nti ensonga eno yeetaaga okukwatibwa n'obuvunaanyizibwa atereke kuba nga efuuka ekizibu eri omwana, eri bazadde be, wadde ate mpozi society oba essomero gy'asomera ne mwawangaalira. Kubanga abantu bagenda kijja ku mwana ng'omwana batandika kiteeka ku bazadde be, bakizimbulukuse, ojja kiwuliramu ebyobufuzi, ojja kiwuliramu ensonga ezidda ziwanvuwe, ebintu ebitali birungi. Lazima gagala gaano ojja biwuliramu ebyobufuzi. Naye ate nga si kye kyalibadde, omwana asigala mwana. Era nkakasa buli omu alina omwana, abasinga omwana ono bazaala muzaale bannabyabufuzi. Era mbadde nsaba ensonga eno baleke giwaawaaza na kuba nti ate bagifuula ensonga y'ebyobufuzi, bagikwate nga abantu abuvunaanyizibwa abazadde era abalina abantu be balabira n'abaana. Nze salina sifa kubanakumira mpeera, mwebale nnyo kubanga mugoberera.